Yes, ku PROJOURN media atemwa tuyo embeera yeyongedde okwata wansi ne waggulu oluvannyuma ate olw'omukyala speaker Anita Among obudde okudda ku bunnabwo ensonga ez'okubba amabaati ate mwattu kyaddaaki bamuggyeko bonna ababadde bamukuuma mu mbeera eyo kigambibwa okuba nti ate w'otunuulira aba political analysts ab'enjawulo bavuddeyo ne bagamba nti speak ono aino kitegeera nti okubeera amayanzi tegabuuka na nzige era nga bulijjo nti wabula anoonya akatego ate mwatukayinza omuteekamu olwo batere bamuggye ku kifo kyaliko balekewo oweewaabwe tayibwa era nga olw'okuba nti ono speaker yakozesa amaanyi mangi n'alaga nti obuyinza abuyina naye nga bo bali baagala omukulu tayebwa yaba abeera ng'ate yatwala paalamenti yadde ng'ate ye mumyuka bali baagala abeere n'amaanyi mangi lwakuba nti Anita Among yalagira ddala nti amaanyi gonna yagayina naye mu mbeera eno buno obutego we buti tibwabulwa bwa settinga ate y'embeera ky'ovalaba nti waliwo be bakwata newekanga ng'ate abeewaabwe bo tebali n'omu gwe bakutte era speaker essaawa zino we njogerera ali mu kattu bamuggyeko abakumi yadde bavuddeyo ate aba ofiisi ye ne batandika oteekawo embeera ne bagamba nti ebyo byonna biri false oba bya bulimba tebannamuggyako yadde obukumi bavuddeyo ne bajjawo ez allegations nti obukumi bwe akyabulina ne ngaffe tuba tumanyi ekituufu bino babyogera okupleasinga public naye nga bodip eri bamanyi ekigenda maaso gy'emizannyo gya tibuhabulwa ye akozesa bukozesa bantu be nadda wali n'anyiga empiki era essaawa yonna ono omukyala ajja kifuwa akizza munda ku PROJOURN media tuwe endowooza yo.